Omuwala ono nga wa myaka 16 tetugenda kwoleka bwenyi bwe era n'erinnya mupaatiiseeko lya Nabigumira. Nabigumira emyezi esatu emabega yava emawokota gye yali asomera ebyemikono n'ajja ewa jjajjaawe Teewo Nampijja ku kyalo kirinnyabiga ekisangibwa e Kawanda oluvannyuma lwa kolona okutaataaganya ebyemisomo gye. Omuwala ono agamba ku Sande nga 3 ogw'omunaana jjajjaawe Teewo Nampijja ow'emyaka 50 yaliko omulwadde gw'agenze okusuza omwana ono n'asigala mu nju n'omuto omulala wa myaka 2. Leero agenze kulaba mulwadde. Kigambibwa nti Siraje tumusiime nga wa myaka 48 nga yebba wa Teewo Nampijja bwe bamaze emyaka egisoba mu 10 nga bapepeya yakozesa akakisa k'obutabaawo kwa mukyala we n'avumbagira Nabigumira n'amukabassanya. Saawa 6 ogw'ekiro twali twebase. Nze nali nsuza eri katanda waggulu ak'okusatu. Nalinnya waggulu kuba nali nneebase n'ankwata n'antuga. We yamala okumpata n'agenda. Nadde mwami wange mbadde mmaze naye emyaka 15. Mu nju baalimu 2. Ate bwe twagenda ku poliisi era abasawo ne bakikakasa nti omwana yakwatiddwa. Mu kusoya Nabigumira ebibuuzo, ambuulidde lwaki teyasobola kuba nduulu ayambibwe. Nanti nali nneebase yali nnya yankwata bulago n'antuga. Alisobola kubuggana. Ebyokumukabassanya Nabigumira yakeera kubibuulirako muliraano era mukwano gwa jjajjaawe era ono n'akubira Teewo Nampijja adduke zambwa gy'alaba ogubadde. Kyokka yasanga Basiraje tumusiime yamazeemu dda omusubi. Onnatuuka awaka nasanga omwana akaaba ne mbuuza enjo kiki. Ng'akaaba bukaabi ne mbuuza enjo kiki. Nangamba omusajja yankutte. Newankubadde ensonga zaali ku bba, jjajja w'omwana ono teyabandaala n'azitwala ku poliisi y'e Kawanda n'etandika bba okumuwenja buyiso. Poliisi n'empa reference nnoonya omusajja. Nemunoonya namunoonyeza wiiki 3. Paka lwe baamukwata baamusanga Makindi k'ebiina. Lwe baamukwata ne bamutwala ku poliisi y'e Nabisaalu. Poliisi y'e Nabisaalu n'empa abasirikale 2 ne baleeta omusibe oyo ne bamukwata poliisi y'e Kawanda. Alipoota emaze okufuluma era ekakasa bino byonna ebyamulumiriza okuba nti yakola. Ekireetawo obunkenke ge mawulire jjajja w'omwana ono g'ategeezezza nti ye n'omwami we balwadde baamukenenya era bali ku ddagala. Ngamba lyali ttima nga yagala siiga mwana w'abandi bulwadde. Kyokka tukakasiddwa nti muzzukulu we yaweebwa obujjanjabi obw'amangu asobole okutaasibwa okusiigibwa akawuka. Bwe namutuusa mu ddwaliro omwana ne bamukebera ne bamuwa eddagala baliyita smart pep nti nno omwana aleme kufuna bulwadde. Wabula abatuuze bennyini. Balekeraawo okuddira omuzigo oguliraanya omuliro. Lwa nsonga nti abakyala mugenda ne muleka abaami bammwe abantu tebakyalina bwesigwa. Oluvannyuma lw'okuyigga bba n'agombebwamu obwala, ekijja Nampijja enviiri ku mutwe kwe kutuuka ku poliisi y'e Kawanda, bajja abadde tannaweza na sabbiiti ne bamutegeeza nti yatoloseeyo. Omukaaga ku makya, osi yennyini n'ankubira essimu n'angamba omusibe yatolose. Era nababuuza nga lwaki temumutwala mu kkooti mumulese wano. Abasibe bano baamenya eddinisa erimu ku poliisi eyo ne basobola okuba nti no bafuluma ne bagenda nga mwalimu abasibe bataano ne basatu ku bano baatoose. Kyokka Nampijja yeewuunya okuba nti baamukubira amasimu ng'akozesa essimu ye ng'ate poliisi yagimuggyako mu kumukwata. Omukyala ono aliko n'ekibaluwa ky'atulaze ky'agamba kye baamusuulira mu luggya nga bamulabula obuteetantala kuvuvuba musango guno ng'ate ye yeeroopera bba ku poliisi. Bwe nakiraba enkeera ku lw'okutaano n'enkisitula n'enkitwalira poliisi osi yennyini ow'e Kawanda n'enkimukwasa n'akisoma. Ate ku olwo lwennyini enkeera ne batulaga nti nno atolose. Nampijja ekisinga okumulaajanya ayagala bba akangavvulwe. Avunaanibwa obulamu bwe bwonna kuba yayagala okusaanya obulamu bw'omwana omuto. Ne maama Nakingi gy'oli oba owulira wadde Janet Museveni tuli bantu bo tuyambe poliisi etuwe omusibe kuba yekiraga nti yeyamuta. Patrick Senyondo, NTV Akawungeezi.